ayogera okusinziira ku ekyo kye yawulidde ku nsonga ya mwana mulenzi amanyikiddwa nga Bukenya Martin eyattibwa ku lunaku olwa Valentine oluvannyuma lwa taata w'omuwala atemera mu myaka egy'e14 okumusanga ne muwala we ono omuvubuka ye nga n'emyaka 18 n'amukuba ebikubo oba ebikondi bye yamukuba ebyamuviirako leeta okubeera ng'afa. Kino kigambibwa nti omuvubuka teyafiirawo ne intention ya taata teyali yakuba muvubuka kumutta, yamusanga ne muwala we. Kigambibwa nti taata abaako ne gyagenda ku lunaku olwa Valentine ng'omanyi abaana n'amasimu, buli omu alina n'amasimu. Omuwala akubira omuvubuka nti taata avuddewoko, osobola okujja n'onsalako ku lunaku lwa Valentine munnange n'ondeeterayo ka swiiti akamuli oba akatambaala akalabo konna konna, mu kubeera nga omuvubuka ajja laba taata waakomawo n'abasanga. Si nti oba yabasanga mu kikola nga onobeera ewaka n'osanga muwalawo ng'alina akalenzi, neera obusobola otegeera mbu baneeno emboozi gye banyumyako si ya bitabo si yaki, taata n'atandika okubeera nga akuba omuvubuka. Naye kigambibwa mbu baasobola okudduka bano ababiri, taata ne muwala we ne badduka okuva ewaka oluvannyuma lw'omulenzi ono okufa. So taata n'omuwala we ne badduka. So poliisi ekyagendera ddala amaaso n'okunoonyereza, so ebigambo bibeere bitonotono okusinza ku ebyo ebiri mu kubeera nga byogera, olw'ensonga poliisi tinavaayo na full report n'okubeera nga taata ono akwatibwa tekinabeera nga kikonfamingibwa. However, identity y'omuwala y'oyo naye amannya baagasirikidde olw'ensonga nti omwana muwala ono tannaba kubeera nga yeetuuka emyaka 14 gy'alina, so identity ye esobola okubeera nga ekwekebwa. Naye amawulire ga nnaku nnyo nnyini ddala okufa n'okuziika byonna byonna ngenda beera nga mbikuleetera no ku SMX Media. Gwe subscribe nga nyiga notification bell, ebisigadde obitulekere. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okootakoota mu gaabwanda. Omulongo wa Swanga mu Luutansozi akusabye okkalire kubanga Zebbulembe okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana. Koba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse, bizinensi ekunyiye. Omulongo wa Swai mutuufu okukuwonya embeera ya mbulabutuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 7552 28 nooti 910 awo mube Butoola n'omu Luutansozi. Olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye bitannaba kugwa Kyankooto.